Omulabi omulungi, kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo ddala. Omubaka Muhammad Ssegirinya abadde owa Kawempe North, era nga mubaka okuviira ddala mu kisinde ekya National Unity Platform afudde. Amawulire ga nnaku nnyo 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 eri eggwanga Uganda. Afudde Muhammad Ssegirinya. Kinajjukira nti atutte ebbanga ddene nnyo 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 ng'alwanagana n'obulwadde obubadde bumubala embiriizi okumala akaseera akawanvu ennyo ennyo ennyo, okuviira ddala we yassibwa ekitalya n'abeerayo ebbanga ddene, nga kati we twogerera afudde. Kya nnaku nnyo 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 nnyo. Tusaba Mungu Allah subhana wa taala amulamuze kisa, amusaasire ebyamusobako Honorable Ssegirinya, era amuwe ejjana, amusiime ebyo bye yakola ebirungi, wabula ebyo ebyamusobako abimusaasire. Honorable Ssegirinya ono y'omu ku babaka be abataayina buyigirize nnyo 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 bw'amaanyi nnyo kiri awo, naye ate ng'alina okwagala okukulembera abantu be baakiikirira, era yabasakira bingi nnyo aba Kawempe North. Y'omu ku babaka nga bwe yayingira mu palamenti bw'ati yagulirawo ambulensi n'azimba n'eddwaliro eryali lijjanjaba abantu ku bwereere, kyekigambibwa nti ekyo kiba kya bulabe nnyo nnyo nnyo, nti abeesimbyewo abalala oba bavuganya nabo ba MP tebabikoze, gwe n'oba nga okikoze bunnambiro. Honorable Ssegirinya, kye nnyinza okugamba, bambi agenze, afudde. Mungu amusaasire era amulamuze ekisa. Embeera yeeyo eriwo mu ggwanga Uganda. Amawulire si malungi, amawulire gakedde kkuba bantu ncukwe. Abantu bali mu kweraliikirira, bali mu maziga. Allahu akbar! Omwaka 2025 ate gutandikidde mu maziga amayitirivu ennyo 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 ennyo, amaziga amayitirivu. Munnaffe gwe atulaba ate ku Blaze Media, ate tugenda kugenda ewaka we tusobole ate okuwa ebisingako awo. Tugenda kugenda ewaka mu maka ga Honorable Ssegirinya gy'abadde abeera, ate tusobole okuwa updates ezisingako awo, oba oli awo twogerekoko n'abantu be abali eyo, maama we, abafamire ye, ate tujja kutwalira ddala paka ate gye binaggweera mu kuziika. Omulabi waffe omulungi wa Blaze Media, ekyo kye kiriwo ssaawa zino we nkugambira, era nsaba obeere ng'otwekuumiddeko tusobole okukuwa updates zonna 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 ezigenda okuba nga ate ziri eri gye tugenda okwolekera ate mu kuziika, n'okubeera nga bakungubagira omubaka Honorable Ssegirinya Muhammad. Tusuubira nti abamu ku bajja okubeerayo ate mwe mujja okubeera Honorable oba omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Bobi Wine n'ababaka bayitirivu nnyo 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 okuviira ddala mu kisinde kya National Unity Platform eyo. Tugenda ba tugoberera ddala ensonga eno butereevu nnyo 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 nga tuli wano ku Blaze Media, ate nga tubaweereza byonna ebigenda okuba nga bigenda mu maaso mu kkungubaga ne mu kuziika.